Nze basajja mivule bwadde n'ensolo nkambwe ayagala ensi ye Uganda ng'Abaganda bwe baagala Mengo. Tulina ebikanga bwa bibiri. Tulina ekitalo ekya munnaffe omulwanyi waffe Jeno Eri Tumwine Mukama guyajjulude mbulamu bw'ensi eno. Tugwiriddwako ekizibu ekirala ekitalo eky'abaana Abaganda. Abantu Abaganda abasajja n'abakazi okusirwalira ddala ne bagwagwa walira ddala ne babulamu akategeera bali ku social media bavuma Jeno Eri Tumwine bamuduulira bamukudaalira bamutyoboola omusajja alina amaka alina abaana alina ab'emikwano alina abantu bye yasomesa alina abantu abadde wansi we mu kifo ky'abaddemu ne bamuzannyamu katemba bukomedi obumuduulira obumujerega bannange njagala kwebuuza how come they are no stupid bamasaba inimbali how come they are no foolish bateso initeso how come they are no nikompumps in inebi they are loose why is it that all the foolish people on social media Abaganda muyinza mutu okutuswaza okutuuka kwekyo ate wulira na kino kino kitalo kya kusatu Jeno Tumwine atufuddeko abagwagwa abasinga kati mu Uganda baganda ate abasirusiru abatole tole ddala ddala mwaba baganda bonna bawagizi ba Bobi Wine njagala okukozesa akaseera kano okwebaza Mukama Katonda ayi Katonda weebale okutuwonya Bobi Wine n'atafuga ggwanga lino buli mugwagwa omugwenyufu awagira Bobi Wine abavuma abaduulira omugenzi kati Jeno Eri Tumwine abamuzannyamu katemba ebyobusiru n'okuwemula bonna bawagizi ba Bobi Wine teri muntu alimu magezi okitegera asobola kuduulira muntu afudde n'amuzannyamu katemba n'amujolonga n'amwonoona ng'abaana Abaganda abawagizi ba Bobi Wine omukyala yakera ku makya n'avuma n'abagereka omukyalo oyo ali mu America muwagizi wa Bobi Wine era yali ayambadde ngoye za Bobi Wine bw'owulira abavuma katikkiro bonna ku social media bonna baana baganda bawagizi ba Bobi Wine twebaza Katonda Mukama Katonda tukwebaza okutuwonya agenti wa Setani Bobi Wine obutatufuga Bobi Wine alimu emizimu miyitirivu era emizimu egimuvaamu gyegye kiyingira mu bantu be bw'obeera pastor ng'oli demon possessed omaliriza abantu bona there is what we call transfer of spirits over abantu bo congregation yo ojiingiza mu emizimu okitegera bwogenda mu ssabo lya mama fina ovayonga emyoyo gyasinza lubale emandwa nga nawe bikuyingidde kati Bobi Wine agent wa Setani asinza mizimu emizimu gyayingira mu bagoberezi be bonna bakola bya kisiru byerere Katonda tukwebaza tukumire President Museveni tukwebaza olw'ebitongole byaffe ebikuuma ddembe ebyalemesa effujjo ly'abagwagwa ba Bobi Wine embizi ezaali zaagala okuyingira State House zifuge eggwanga lino Bobi Wine gwe akasajja ako Mukama nampa ku buyinza bw'eggwanga lino.